Muganda wa President Yoweri Museveni eranga yakulira NRM e Kiruhura Cedric Nzeire yatuseko ku kyalo ekimomo mu district ya Kiruhura ono yabadde awerekeddwako akulira poliisi mu kitundu bano bagenda maaso n'okugezaako okumalawo enkaayana ku ttaka ezimaze emyaka 48 enkaayana zino ziri wakati w'amaka g'omugenzi Bishop Kosia Sharita n'amaka g'omugenzi Christopher Kajundira Abantu ababiri abakwatibwa okuli Isaac Ndahiro alina oluganda ku Bishop Sharita ne Fred Lienzaho batebwa oluvannyuma lw'obujulizi okubula. Yenzaire yasuubiza okuyamba ab'ekika kya Charles Mutungi abali mu kwemulugunya. Mwene mbashaka mugumisirize mureke kuterebuka kandi amazimago ngo kishobagiguruka kare amazimago atangaye. Akulira polisi mbitundu bya Louise Hilary Kulaije aragidde batandike n'okunonyereza okupya mu nsonga zino. Good enough, the DPP who do the charges is different from the current DPP, then we shall get his view. If he thinks that the case can be reinstated, that one is simple, is still the one to reinstate it. Omwezi oguwedde ab'enganda z'omugenzi Kajundira basalawo okusenga ku ttaka libagamba nti lyabwe nga bava mu kampu y'abanoonyi b'obubudamu e Ramanje Kabalole gyabadde bamaze emyaka 16. Wabula poliisi yabagoba ku ttaka era n'ekwata n'ente zaabwe.